Bannange leero yamantaalidde olaba tawulira nakadde nti bakakuba. Naye tebeesigwa. Omuntu oli ku bibyo yakati ani akyadde emmere ebiseera bya kalantiini. Naye bannaye bw'aba bbaawe ngenda mususa ntegeere. Era omanyi gwe kawuki owedde. Yingira mwana nga lwaki ombuuliza ku mulyango. Onaabe ku ngalo awo. Badde mmanyi kawuki ndyoke mukususize antegeere. Mwana n'alyoka ammanyire obwenkanidde awo. Baaba. Nsanyuse okukola. Tebeesigwa omuntu ndowooza tuyingira na kuyingira. Tebeesigwa! Salamu alaikum. Weebisala mpa omukeeka obadde olina. Before weeyongere emabega. Batugamba tweyawule. Mpa omukeeka. Twawukagane. Omumanyi nnyo. Namusangawa. Mwana muwala nga tusanyusa osanyusa okunsangawo. Ng'akusangawo akwagaza. Ono tomuwa nnyo obudde bwo. Si yali awo nti ki? Ye tutuule ludda wa? Simanyi ndowooza tutuule wano. Mutuule wano naani? Naani? Muka tutuule wano. Buli kimu okulanga okyenyigira. Nkuterewo. Tonterawo tonterawo. Genda genda. Buli kimu oyagala okyeteeka. Muwala mugamba mutya musanyuse. Okola ki? Naffe nno bwe tusanyuse bw'osanyuse. Tebeesigwa ddayo mu gy'obaddeko. Kale. Oyagala kuŋŋa nti gw'omumanyi nnyo omu. Sikulimbeko mumanyi. Bannange. Waalaikum salaamu warahmatullahi. Oli otya? Baaba. Kigeze makana nti tebayisizza bubi. Bannange munene. Oli munene. Tebeesigwa. Wanjaja. Genda ku mirimu. Kituufu. Kangende. Ii baaba tuula tuula tuula. Balete katunda. Oli bulungi? Mazzi. Mulwadde. Bakolodde bafunye obuzibu mulina omwana mulwadde. Mulwadde kyanakirabako waliwo omukazi eyalwaza mu bino ebiseera yabonaabona n'omwana. Onamuteeka ku kulole baagalako abantu basatu ate bwe bali baali bana. Onamuteeka ku bodaboda tokisobola ate otya omutwalo otya. Ye olina ebbaluwa ye. Genda okole emirimu. Kituufu kangende. Alina omukolo. Alina omukolo. Ajja kuyimba. Oyo yayimba. Yayimba dda ompulira nga kyekigaana ajja kuyimba. Naye kyesitegedde nga bayimiriza emikolo mugenda gutegekawa mugenda guteekasi ani agenda okubeera omuntu mbuuza munaabeerawo bameka ennaku zino baagalawo abantu nga bataano ogwo gunaaba mukolo anaafulumya bataano. Okyali waawo. Twabula bannaye kangende ku mirimu gyange. Ama nja omukolo gwadde ate kuwakana emikolo bagigaanye. Ddala? Omukolo gwa munaana eyo. Wajja kuyimba olaba ava kuno n'agenda ayimbira UDD. Ajja kuyimba. Mwagala luyimba ki? Kubanze kati Tebeesigwa! Sinyinza okuba nga saagenda. Omukyala mwesere ku mazzi anywe. Mazzi gakunywa. Kati kamutume butume bali muntu ajja ofuna emirembe. Agambye n'okugamba yawulirako nga olina abakamera abalumanyi. Abaagala. Abalina. Abasiba wano nga bazze ne bakyala. Tuba nti bagaana abagenyi munnange ababakyaza. Bajja wano ne bamukwata ne by'otategeera. Bamukwata enjala. Bamukwata n'ayogera. Simanyi kati olidde ki? Kati mwono kalanti kiki kye batamukwata? Wabula nno nange teebe nateeba. Kwega teebe nateeba. Omanyi okolera kereebu. Kiki kye okunywa. Owulidde bajja ne bamubuuza. Abamativi bajja ne bamubuuzaako. Ye maama kati weeyisa otya? Era nange omanyi kye nkola. Wono si yeye. Wano waliwo kamera. Ne mpitamu ne mbaamu. Tebeesigwa! Era bagenda okulaga ku TV nga teebe muhendi. Amazzi g'okunywa gano lwaki okyumiza? Banyumiza ggwe. Genda oleete amazzi. Kituufu. Kati ogw'omunaana sitegedde ogw'omunaana ddi? Wiiki esembayo mu gw'omunaana. Binaaba biwedde mwetegese ekimala. Inshallah binaaba bigize. Bitya ajja tibitya. Bino nze sibisuubira kuggwa. Nawulira nga bagamba nti bigenda kuggwa mwaka gujja. Bino ebya kalanti. Nze sisuubira mugole ku buno mwaka. Okola mu bagundi tebeesigwa. Wanjaja. Nakutumya amazzi. Mazzi ga. Ova ne mu mboozi eno. Amazzi nga galiko amajaani nga. Genda oleete amazzi g'okunywa. Wamma. Kati kyesitegedde ndeetera mu gulaasi eyakika oba eno eya. Tebeesigwa tuleeta amazzi. Aleeta amazzi. N'ekirala aganyonyoga agatanyonyoga. Tebeesigwa. Njagala mwanguyize mukolere kyeyandye. Kyembuuza ndeetera ku tray oba engeri gy'ali mwana nga muwe bulungi. Wanjja. Bireke yingira bireke. Bireke. Kati abalumajiki bakuba ebifaananyi ne vidiyo kavulungi. Yo bayita tebalina mutawaana. Tebalina. Ayagala kiki? Ayagala ne keeki. Oyo nze keeki njagala nkubuulire mwana muwala. Keeki. Keeki ennungi mwagala etya? Madala ameka? Mama ogwo omusuubira kwagala etya? Nina omusajja takola keeki alina yayiwe naye nyampisi. Owange bagambye nti baagala gwokubawo omusajja akola keeki. Anti akwebuuzaako kati nze mbayamba. Otuyamba ki? Oyo omusajja akola keeki. Tokimanyi nti nkola keeki? Tokimanyi nti nkola keeki? Lwaki kigwoba obakolera keeki? Lwaki oyagala giwa musajja? Essente bwe ziyingira mu nnyumba. Kiba teziba zaffe, ziba zaffe. Ajja kyajja gikola. Mwagala madala. Ononye ki wano? Wangi? Ononye ki? Nnyinza kuleeta maddayo. Mwagala madala genka. Owange! Nze kino sikira. Wamma keeke kijja kusinziira gy'ayagala. Oba ayagala ya chocolate oba kikinza kubeera flavors. Nsobole kati omanyi ky'oba okola. Ate kati kati bino ebya ssente nabyogera na maama wo. Ekintu ekirala omufumbi bannaye tebatuwa emmere envundu. Nze nakoowa okulya emmere envundu ku mukolo. Bajjula enva n'ogamba kiki bazifumba luli bazisenye ku mukolo gwa jjo nange kiddagala muteekewo emukolo nga ddala oba nze mbafumbireko. Nze nfumbira ddala egyo emiwumba gy'emmere eminene egyo sigitya. Ekirala ninga mwana muwala akulidde tweyogedde ku kagondi katumwa kawukyona takola bwa katumwa agenda n'agira ati olwo afulumya mugole naga bwasunda wano bwasunda ero kugano ng'akawukitambuza n'atambuza omukolo n'akufulumiza omwana muwala oyo mama ojja kufuluma ng'anyumidde sikulimbako. Ekirala omutimbi ono agenda kuba atya kubanga saagala bateeke baaluuni ku mikolo byali bya dda okujjako mpozi kyayinza okukola okwetolooza ati toilet paper ku gundi kulingi kulingi tenti gyeziko kulingi kulingi awo n'azigira Muve kutomuwuliza. Njagala omukolo gumpeesa ekitiibwa, omukolo gugumidde sikulimba. Ye bannaye kanjagala okumanya abaana abawala bagenda okubuuza mugenda kufuluma bameka? Mulimu abawala abafuluma nga bambadde tebalina mu bikooyi munda nga balina mu bupale bwemu bitunyiiza tayambadde ngato ayambadde bigoto bafulumiramu babuuza njagala omuntu ayogera ng'ayogera agumiza ompulidde. Njagala omukolo gutambule. Abagenda okwetika bagenda kuba bagundi abeetika ekita bagenda kuleeta kita banaleeta soda soda mumpaako ekimu mukondezaako ekimu ne mukimpa owulidde. Njagala omukolo gutambule. Temuteeka tenti y'abako musana omukolo atunula omusana ne gumugeragana etenti njagala ey'abako ebeere mu kisobola kati nyo kijja kisiikirize wemutunza keeki kente ey'abako tensi kente ey'abako bwe babeera mwe wakiri mubeere mu musana ab'owaka ate mwe abako mugenda ab'owaka mugenda kubaata owulidde. Njagala omwana omuwala afulume senga ow'eccupuli mumuyina mukolo obasenga ow'ekipuli ne mufuluma be bana abasenga abasooka okwetikanga ti muwala togenda sirina mutawaana owulidde. Kati awo nkufulumiza omwana muwala n'osigwa owulidde. Kati wano bwe mmala ne ngenda ne ndeeta senga yennyini owakyo ow'ensonga okulabika nga kinaye nga wano bampadde ebbaasa eyange ku bwange ndabike nga ndeeta ki nga ndeeta omuwala kuga omukolo gushanani obaja kyolyoka ofulumya omugole ofulumya omugole amanze Tebeesigwa. Ajati Nakugaana bino bikwatako. Lwaki obiyingiramu? Lwaki obiyingiramu? Ngambye ntya anti empugwe nali nnyo muntu wa gundi nali nnyo muntu wa kiwaki wa mikolo. Kati ono agamba nti kukyalira gwe w'empugwe. Oli w'empugwe abadde agamba nti obiyingiramu bikwatako. Nze kubuuza kuguma maweze mumanyi namusanga Otuwa amagezi. Omuwala alyoka asituke agire nga mumuwadde kano akeewujja byebiriko owulidde. Alintwala ndimulabisa ndimuliisa eryasaba olwo omwana muwala ate njagala nga yakulembedde omugole yakulembera kuba munnaye bali banutwabalabye dda lwaki tusoose abawala simaa bano badde eno bano badde ddi njagala mukolagemu alintwala bwasibula lintwala ndimulabisa ndimuliisa eryasaba oba okirimusabuusalabayo ndimufumba omulabu alintwala alintwala olwajja kyakulembedde wano bwakkirira bwagira mugole wekyange omugole nagira pa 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 ate njagala omugole gwe gawo mukalu nga yennyini gwe bakwasiza ki akazindalo yayimba alintwala ate naja ti yali wali kwega yesu jja musawo nga kifa nfudde ezo ayiyite nze bwentyo bwe mbugoba kajja kumaliriza kagambe mbadde mbuuza maama yambuuziza yo inawo omuwala akolera ewaka atwale omulimu gwange kachenjere tombuulira bwentyo bwe mbukola. Ayagala omulimu gwange alimba ayise mu kuyimba nze pulaani bwentyo nze kyalo kyantadda nange nakita. Nze ndi sagi, ndi nako.